Yes, PROJOURN Media atemato okusinziira ku lupapula olumanyiddwa nga ono bwino kyaddaaki bavuddeyo nga bakunnyonnyola nga akatwa we kasusse ewa Bobi Wine era musajja we amubalira ate mwatu asimbyeyo Kitooke Muntaana olw'ensonga nti omusajja Bobi Wine ono omu ku bamubalira ebyobufuzi Malimbolimbo Nkedi ng'ono omukulu yazoganya saidi za wali Gayaza Kasangati oba yeyo jasumbuira omukulu jeno Museveni kigambibwa okuba nti essaawa zino atemwatu ATAAWA era embeera ye si nnungi nnyo naye nga ebipya ebizuuse ku nsonga eyo biraga nti waliwo abaamuwadde obutwa waliwo abaamuwa obutwa ekyaleetawo atemwatu akasattiro mu basajja ab'omukulu Bobi Wine naddala abamubeera ku lusegere buli omu yeebuuza ani yawa Nkedi obutwa lwaki embeera ye eri bw'etyo naye ensonga zino bakyagezaako oziraba n'ogezaako zitunulamu kwaffe tumanyi bulungi omukulu ono Bobi Wine buli kintu ky'aba akola ate mwatu aba akibala bulungi nnyo update gye nsose nayo okuwa ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.